iranga ngitandise ne timu y'omupiira ya Lw'Okutaano Tukole eyongedde okulaga obwetaavu bw'okuwangula omupiira gw'ebigere n'okubaka bwe bunaba bujeefuka ne Kinaawa FC ng'ennaku z'omwezi mwenda ku Lw'Okutaano lwa ssabbiiti eno. Timu ya Lw'Okutaano y'abakyala n'abaami basibye mu kisaawe emunyonyo nga bajjayo bukodyo bwonna bwe bagenda okukozesa okuwangula ttiimu ya Kinaawa. Nabyo kati bifune nga bakulembeddwamu akulira abakozi ku Lw'Okutaano Tukole omulangira Ndawula William. Emabega wange be bakyala ababa ku mpiira ko n'abaami abakusambisa ebigere nga bano babadde mu training yaabwe eddirira okubanga eyakamalirizo nga beetegekera okusamba omupiira ko n'okubaka n'abatuze b'e Kinaawa. Omupiira guno gwakubeerayo ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogujja. Katulabe alulabe kigendo kuba nfuriki kendo naguita. No! Hakukubye wabweru! Abakozi ab'enjawulo balaze kye balinawo ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri mu kisaawe newankubadde ng'obwedda abamu babadde tebava wali musawo olw'okutaggulula ebinywa. Abakyala nabo tebalutumidde mwana nga bano bakulembeddwamu omuweereza wa programu ebintu bizibu Nasali Lydia okulaba nga beetegekera bakyala bannaabwe ab'e Kinaawa era ng'onaaliko by'ayogedde. Bawedde gwe ekyo ky'obeera omanya naye nga tweteseteese bulungi era tukyeteekateeka. So tukimanyi nti nno nga mwenda werunaatuukira tujja kubeera kiriya nnyo. Obaka bwange bwe nina eri abawala bange bagamba nti bayongera okutraininga si kwebaka bwe basi babeere nga batraininga kubanga ne bagenda okusanga tebabamanyi. Akulira abakozi ku Lw'Okutaano Tukole omulangira Ndawula William yafuye omupiira gw'abasajja ogw'okwegezaamu era ng'onaagamba nti ttiimu ye eri bulindaala okwenganga Kinaawa FC. Ttiimu nzibu nnyo. Ttiimu nzibu nnyo. Ttiimu eri bulungi, abazannyi bange bonna bali bulungi. Obwedda ndaba nga bakona tatatatatata okutwaliza wamu tebali bubi era ab'e Kinaawa mwali badde mwe oba temujja. Abamu ku bakozi abeetabye mu kutendekebwa kuno ennaku bazibalira ku ngalo. Ttiimu yeteeseteese bulungi, abasambi bonna tusobodde okukolamu drills ne basics. Of course buli omu n'amanya wasobola okusamba obulungi ne watasobola kusamba bulungi ne tugezako kubanga tubateekateeka bulungi. Kati eky'omupiira kyo ab'e Kinaawa kye nsobola okubagamba ono selekita amanyita ku makuba byuma abula n'omupiira akubira ddala mu defense nkuba namba 5 bo kye nsobola okubakakasa tebanaye bagenda yita sibasuubiza wadde golo neja anti nze ngenze naye ffe tweteeseteese bulungi olwaleero nkubyeyo goolo bbiri zokka olw'ensonga nti mbadde siri mu mbeera nnungi naye kati nnyongeddeko omutindo era nzija. Waliwo yatugamba nti buli goolo ajigula 10,000 ajjemu n'akakadde kubanga goolo zisoboka okkuba 10. Trading y'olwaleero tebadde mbi kuba amaanyi go weegali ng'era we mundaba ntuuyanye training kwegamba kye nkoze nange sikitegeera naye ab'e Kinaawa bo baleke ekisaawe bandikigaziyiza kubanga ffe goolo tuzirina mu bujjuvu. Naye ku kyendabye abantu b'omu Kinaawa mujje nga mwetegeseemu kuba ffe twetegese abaana talenti mweziri. Bino okugenda mu maaso bano bayambibwako abavujjiriza ab'enjawulo era ng'olwaleero kyapa gyeno machandaizi abakutuusaako prestigi n'ebirala beegase butereevu mu mupiira guno nga bawagidde n'ebintu eby'enjawulo. Amanya Kazibu Yasin okuva mu kyapa gyeno enterprises mu kikoobo nkola nga kitunzi wa prestigi margarine. Ndi musanyufu nnyo n'olwokuba nti n'omulundi guno ate era twegase ku Lw'Okutaano ng'egendo samba omupiira kakongoliro n'aba Kinaawa. Kinaawa natete I think ttiimu eyo tugiwagira era tuli mabega waayo Delta oye era nkimanyi obuwanguzi buli naffe era buli na Delta. Tuvuddeyo ne tuba nga ffe bamu abavudde tuba ntuvujjirira ttiimu yaffe ya Delta FC okulaba nga tugiwa ebintu eby'enjawulo weewaawo abazannyi baayo babe nga beeyagala ate era nga bawulira bulungi. Bannakinku mu kusoggola ebyokunywa okuva mu bibala abasesa juyisi nabo tebalutumidde mwana nga bano beeyamye okulabirira abazannyi n'ebyokunywa okutuukira ddala ku mupiira ogw'ekigendererwa. Sese Mukutu Samuel nga nkola ku sesa juyisi era nga nze maneja wa sesa juyisi company
nga naffe tuvuddeyo onaku lwaleero okwegatta ku bavujjirizi abagenda okubanga bawagira omupiira gwaffe wakati wa Delta TV n'abatuuze b'e Kinaawa. Era nga tuwaddeyo juice agenda okukola ku nteekateeka z'abasambi okutandikirwa mu training paka finals we zinaabeerayo ku lunaku Lw'Okutaano. Ng'era tuli basanyufu okubanga twegasse ku nteekateeka zino ez'enjawulo. Lubega Sadati, Delta TV, Amasokulu.